ka Parliament akali ku ddimu ery'okunoonyeza ku bifo eby'ekusifu ebitongole ebikuumaddembe by'ebikozesa okutulugunya bannayuganda. Jeno Etu Mwine akkiriza nti ebifo bino biyite safe houses webiri mu ggwanga nga bikozesebwa ebitongole ebyokwerinda okukuumirayo abamenyi b'amateeka. I objected anybody who was trying to say there are no safe houses, there are no what. I said they are safe houses. Because even before I came Minister of Security, I have been involved with security for a long time. Obula olw'ebibuuzo ebingi ebimubuuziddwa ababaka okuli okunyonyola ku tteeka safe houses zino mwe zikolera, omuwendo gw'abantu abali mu safe houses zino, abantu abakazifiiramu n'omuwendo gwazo, Tumwine asabye akakiiko kamuwa obudde agenda anoonye ebyokuddamu. Under what law are they operating? Question number three, how many safe houses do we have in Uganda? We've seen criminals, known criminals, claiming they work for ISO. For example, how do you relate with the likes of Sobi? I wish, as I said, I wish if I had known them, I would have prepared. And I want to request for time that I go and prepare so that I answer them thoroughly. Ombaka wachadono East Robert Kyagulanyi Ssentamu. Aradde minisita ono kunninga annyonnyole ku safe house egambibwa okubeera mu bitundu by'e Nakasero. Ye kennyini minisita Tumwine nga yagiddukanya, kyokka mu kumwanukula agambye ntagimanyiko. Is a safe house in Nakasero which you run yourself, a torture house. So we would request that you tell us what you know now. I don't own a safe house under the ministry. Abaka mukongera okumusa kunninga. Ono abategeezezza nti newankubadde nga bali ku ddimu ery'okunoonyereza ku bifo bino kubanga si bifo ebisalimbirwamu buli omu ekireetedde ababaka okuva mu mbeera. Are you telling us, honorable minister, that this committee is not allowed to visit those houses? If there is need, no. There is nothing which is open for everyone. There are limitations to everything. Even in your house, there are areas which some people don't reach. Takomyo kategezeza nga buli kitongole kya government bwe kiyina amateeka gakifuga nga tewali teeka Parliament mweyinza kweyingiriza mu nsonga za bifo bino ebigambibwa okutulugunyizibwa mu bannayuganda. Kino kitabudde ababaka ne basaba Jeno Tumwine agobe mu kakiiko kano kubanga talina kyannyo kyayambi kunoonyeza kwe kaliko yadde ng'era gye bigweredde akakiiko kasazeewo agenda okutuusa lwe kanaamuyita. Parliament ke kakiiko lwe lukiiko olukulu olw'eggwanga era kano akakiiko k'eddembe ly'obuntu ke kalondoola buli kitongole na buli ofiisi ekwata ku ddembe ly'obuntu oba ebeegambiddwa nti erinnyirira eddembe ly'obuntu. So okunoonyereza kuno kugendagenda maaso oba minisita wa security akolaganye naffe oba takolaganye naffe. Amba otya nti nedda Parliament ejja kukola sobola okugenda mu bifo ebifaanana bwe bityo. Noolwekyo finga akakiiko ka human rights nga bannayuganda gye beekubira enduulu oba beera okutulugunya kwonna tujja kukozesa obusobozi bwonna. Tewali tteeka era tumugambye atukwotingira etteeka limulemye, tewali tteeka lyasinziira mu gamba tujja kugenda kulambula bifo ebyo. Ebifo ebisinza okusongwamu olunwe okutulugunya bannayuganda kuliko lwamayuba mu disitulikiti y'e Kalangala, Kyengera mu disitulikiti y'e Wakiso ne Nalukolongo wano mu Kampala n'ebirala bingi.